Okay, nga tuli ku bugambo obwo, obugambo buli kisi eyananirako entalo ngenda mutegeeza nga anniversary entuufu etuuse. Obamanyi abakulwanirako entalo, osobola otubuulirayo? Anti era of course entalo zo oyita mu bingi, naye era obaako n'abantu nti ono no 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 no, naye nga bonna nze kati nno kankubulire n'abakyala abali eyo abaŋŋamba nti yiya ku kino, nabo bennyini mbatwala nti banwanirako entalo. Abo abakyala ezo ennyimba ze nayimbanga, seba abakyala bajjanga ne bampa topic, tuyiyize ku kino, abasajja batuyitiriddeko okwenda. Abamu bagamba nga mbu buli ku ggwe mbu Waliwo ezimu of course ze nayimbanga nga nzije from the bottom of my heart, waliwo endala nga of course bawagizi ng'oli ajja naawe n'akuwa ki topic nga tolaba topic ogenda giyimba abantu bagyagale, okitegeera. So kati abakyala bo bampanga nnyo ekyokukola, bo oluusi nange nnyinza okuba nabiyitangamu ate nga nabo babiyitamu. Yeah. Ani akulya Ennyanja ekinusu? wakati eyo. Ani akulya eki? Wano kano akantu ke twakoleddeko kano aka green kakaabwe. Anti naye Oyagala kunafuya. Ogambye mu wakati mu nnyanja. Kali wakati, bakazimba wakati, era twakatadde ne mu vidiyo ssebo. Bwe mutyo bwe mubeera Ono n'ewaka. akaayanye ono. Tukayana. Tukayana nnyo waka naye nga tunyumirwa. Naye ng'ani asooka okupondoka ku mwenna n'agamba kale nkulekedde? Nze mpondo opondo akayana. Kituufu. Akayana n'omulekera. Njagala nnyo nkaayane paka lwe tutuuka ku kye tukkiriziganya, eh? Ne bw'eba gwe By the way, mukyamu. By the way tumanyi okukaayana naye nga tukaayana Ne bw'eba ebirungi. gwe mukyamu okkiriza. Oh, nedda, kati waliwo olw'okaayana n'ogamba, mpulira nze kino kye njagala, naye bambi lwakuba amanyi nti njagala nnyo okulemerako, nnemerako ku kintu, oluusi andeka naye nga nange muli nkimanyi kye nnemerako. Kyolemerako kifu. Oluusi kyekiri awo. So kakati tukaayana ng'era abantu. By the way, mu bufumbo ebyo bibeeramu. Temusobola kubeerawo nga temukaayanye, temusobola kubeerawo nga temuyombyeko, temusobola kubeerawo nga temu kwegamba temubaddeeko mu mbeera, temusobola kuba nga musmilinga all the time. Yes, musobola okusmilinga naye ate ne wabaawo ebimu ebitagenda bulungi, naye ate bw'okimanya nti muli ba mikwano, eh? Muli ba mikwano, omwami olaba mukwano gwe akubeereddewo, akwagala, naawe omubeererewo, okitegeera. Ebyo tebibulamu. Era nze mmanyi waliwo abatulaba wano ne bagamba, bannange, waliwo be bagamba planned simanyi kids, planned what, bannange abo bakikuba. Wife. Naye bambi saagala balimba nti byonna byonna bye mulaba tubirwaniridde. Mubikoleredde mu Bannange, bufumbo. tubirwaniridde. Nze Irene nabyempiseemu byesijja babulya nti kino ne kino ne kino, okitegeera. Naye ate nga olugendo lwange luvudde wala, era kyova olaba buli kyenkola kati nina kikola kati olw'ensonga mu biseera biri saakikola, saakikola. Osanga mu biseera biri waliwo ebyannemesanga, embeera teyali nnungi, okitegeera. Oluusi n'amaziga agamu gaaliwo, sibalimba, gaaliwo, okitegeera. Naye kati saawa zino Mukama abadde ku side yange. Bannange, nze gwolaba mpise mu bizibu, naye Mukama mulungi. Mukama mulungi, mwebaza. Ate n'ekirala kye neebaza nti nno kati omwami wange gwe nnina kati gwe njagalira, kwegamba gwe nayagala luli, ate kati ate yayitawo, yasusse, yayiseewo, nti ate okuyitawo okwo sikwekanze bwekanzi. Twezimba naye nga nze ate nze nina omwami gwe nali njagala, nga ŋŋamba omwami gwe njagala sigenda munoonya walala, wabula ŋŋenda ono gwe njagala, nti kino kye njagala kyabeere. Mukama nannyamba ne muzimba ne tutuuka okuba nti at least nnyumirwa. Era kati ndi mu kunyumirwa. Kitiibwa kya Mukama, mukwano, kubanga tebibadde byangu. Sijja gamba nti tebibadde bizibu nnyo, naye ate era still tebibadde byangu nnyo. Si kyangu kyakuba nti saawa zino kwegamba tunyumirwa obufumbo bwaffe. Mu myaka 10 eyo waliwo ekyayogerwa nga Irene yeesiba ku musajja, Irene yeesiba ku musajja. Bannange. Omusajja omwesibyeko paka myaka 10 Nzikiriza mu bufumbo. Namwesibako, namwesibyeko, naye munaye naye yanneesibako. Atya? Nga ffenna buli omu yeesibanga ku munne, anti bw'abanga tandaba ng'alaajana, bwe buzibu lwe namuvanko ate ng'alaajana, okitegeera. So kitegeeza ffenna buli omu yeesiba ku munne, naye nze nzikiriza namwesibako kuba gwe njagala, era ate Mukama mulungi tigwendi naye. Ekyamuneesibyangako nsobola okikubuulira. Naye nga naye wamwesiba. Namwesiba, yaneesibangako lwakuba akimanyi nti nange mwesibako, n'amanya nti nina kubeera ku muntu nga njagala njagala. Ensonga ye logic eyaliwo nti abantu Abantu banyumirwa nnyo, naddala abakyala banyumirwa nnyo okulaba omukyala ng'alumwa. Nze kyesakkirizanga bwe wabeeranga bwembeera yonna yonna emuleetedde okunyolwa, nga makinga sure nti abeera musanyufu. Okay, nga tuli ku bugambo obwo, obugambo buli kisi eyananirako entalo ngenda mutegeeza nga anniversary entuufu etuuse. Obamanyi abakulwanirako entalo, osobola otubuulirayo? Anti era of course entalo zo oyita mu bingi, naye era obaako n'abantu nti ononononononono, naye nga bonna nze kati nno kankubulire n'abakyala abali eyo abaŋŋamba nti yiya ku kino, nabo bennyini mbatwala nti banwanirako entalo. Abo abakyala ezo ennyimba ze nayimbanga, seba abakyala bajjanga ne bampa topiki, tuyiyize ku kino, abasajja batuyitiriddeko okwe. Abamu bagamba nga mbu buli ku ggwe mbu Waliwo ezimu of course ze nayimbanga nga nzije from the bottom of my heart, waliwo endala nga of course bawagizi ng'oli ajja naawe n'akuwa ki topic, nga tolaba topic ogenda giyimba abantu bagyagale, okitegeera. So kati abakyala bo bampanga nnyo ekyokukola, bo oluusi nange nnyinza okuba nabiyitangamu ate nga nabo babiyitamu. Yeah. Honorable, obugambo obwo olukalala lwe wawandiikidde omukyala Irene, n'oteeka namu nti mu buvubuka bwo okubeererawo yali so Omuvubuka calm, ng'ali patient, ebigambo ebyo. Abavubuka, omuvubuka bw'atafuna omuwala oyo asobola omubeerako omugongo, oluusi n'enkulaakulana eyinza obutaba nyangu. Ffe nno twakulaakulana, ekyo nkyogera ba Mukama namusuubiza nti ndikwogerako, ndikuweera obujulizi. Naye twakulaakulana, nakulaakulana ne famire yange, tetuli bubi, naye mu ekyo kyonna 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 mu mugongo gwange mwalimu omukazi eyanteekateeka. So tukitwale nti success yo gy'attributinga nnyo ku mukyala Irene? Definitely. Kyokyogera? Kubanga no success yange yonna yonna gy'attributinga eri Irene, olw'ensonga nti sijja kugamba nti Irene yansanga otakikkiriza kuba alina engeri gy'asese. No, lwaki nkugamba nti singa waliwo omusajja gw'osanga nga yabimala, yamalayo, nenze yansanga muzigo gwange ku kyebusala nga yalazikuba nga ndi mu ruumu yange egi emu. Emu. Bw'aba nga twali mu ruumu emu nga tulinako we tuli, kati osobola okumwegaanira wa? Ne bwe sikyogera, ensi yejja kukyogera. Kituufu. Kaakati omukolo twagala okumanya, yabadde video shoot ya luyimba, ebyoluyimba tujja, oba mwasazeewo mukole photoshoot? Kaakati photoshoot twayagadde tugifulumye ku nga ekijjukizo. Kale kankutwale bwentyo, nga ekijjukizo nti bannange olunaku bwe luti twakola bwe tuti, era twasoose nakusabako ffe nga ffe ewaka, netusabako tugamba ye kale kati katugende tulumbe, tugenda ne tukola photoshoot, ne tuba ne tugamba kati yo photoshoot katugikole eggwe, naye ate kyasangiddwa nga ne kali ke nagambye akayimba kaffe ketweyimbira akajjayo amakulu gaffe aga anniversary emyaka 10 nako kajjiddemu ekyo ekiseera. Netugamba lwaki nedda, ate lwaki tetubigatta byonna ne bitambulira wamu. Okay, Honorable, lwaki mwalonze One Love Beach? Yempa emirembe. Nze bwe mbeera ku One Love mbeera waka. Ebiiki esinga okumpa emirembe, ate nze ndi wa mukama wange we neetaayiza. Ate ne mukama wange naye najja n'abeera mu kifaananyi kyange, kyampadde emirembe mingi nnyo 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 nnyo. Era twebaza nnyo omukyala Babi okuba nti yatuwadde, in fact batugamba buli wamu, yatugamba buli wamu we mwagala, oba mwagala wa, waliwo ne we tubadde awo nga tuli wakati mu nnyanja, kwegamba nga tulina emirembe. Ani akuli Mu ekyo? nnyanja wakati eyo Ani nedda. akuli ekyo? Nga wano kano akantu ke twakoleddeko kano aka green kakaabwe. Anti naye Oyagala kunafuya. Ogambye mu wakati mu nnyanja. Kali wakati, bakazimba wakati, era twakatadde ne mu video ssebo. Bwe mutyo bwe mubeera ne Ono waka. akaayanye ono. Tukaayana. Tukaayana nnyo waka, naye nga tunyumirwa. Naye ng'ani asooka opondoka ku mwenna n'agamba kale nkulekedde? Nze mpondo okonda akayana. Kituufu. Akayana n'omulekera. Njagala nnyo nkaayane paka lwe tutuuka ku kye tukkiriziganya. By the way tumanyi okukaayana naye nga tukaayana ebirungi. Nedda kati waliwo olw'okaayana n'ogamba mpulira nze kino kye njagala naye bambi lwakuba amanyi nti njagala nnyo okulemerako nnemerako ku kintu oluusi andeka naye nga nange muli nkimanyi kye nnemerako oluusi kyekiri awo. So kakati tukaayana ng'era abantu. By the way mu bufumbo ebyo bibeeramu. Temusobola kubeerawo nga temukaayanye, temusobola kubeerawo nga temuyombyeko, temusobola kubeerawo nga kwegamba temubaddeeko mu mbeera, temusobola kuba nga musmilinga all the time. Yes, musobola okusmilinga nate ne wabaawo ebimu ebitagenda bulungi, nate bw'okimanya nti muli ba mikwano, muli ba mikwano, omwami olaba mukwano gwe akubeereddewo akwagala naawe omubeererewo okitegeera, ebyo tebibulamu. Era nze mmanyi waliwo abatulaba wano ne bagamba bannange, waliwo be bagamba planned simanyi kids, planned what, bannange abo bakikuba naye bambi saagala balimba nti byonna byonna bye mulaba tubirwaniridde, bannange tubirwaniridde. Nze Irene nabyempiseemu byesijja babulya nti kino ne kino ne kino okitegeera, naye ate nga olugendo lwange luvudde wala, era kyova olaba buli kyenkola kati nina kikola kati olw'ensonga mu biseera biri saakikola. Osanga mu biseera biri waliwo ebyannemesanga, embeera teyali nnungi okitegeera, oluusi n'amaziga agamu gaaliwo sibalimba, gaaliwo okitegeera, naye kati saawa zino Mukama abadde ku sayidi yange. Bannange nze gwolaba mpise mu bizibu naye Mukama mulungi, Mukama mulungi mmwebaza. Ate n'ekirala kye nneebaza nti nno kati omwami wange gwe nnina kati gwe njagalira, kwegamba gwe nayagala luli ate kati ate yayitawo, yasusse, yayiseewo nti ate okuyitawo okwo sikwekanze bwekanzi, twezimba naye nga nze ate nze nina omwami gwe nali njagala nga ngamba omwami gwe njagala sigenda munoonya walala, wabula ngenda ono gwe njagala nti kino kye njagala kyabeere. Mukama nannyamba ne muzimba ne tutuuka okuba nti at least nnyumirwa, era kati ndi mu kunyumirwa.